Ekyekango kibutikidde abatuuze b'e Salaama mu Nakinyuguzi mu ggombolola y'e Makindye. Omukyala wasangiddwa ng'afiiridde muzigo n'omwana we w'emyaka esatu nga ne gye buli kati ekibaviiriddeko okufa tekinnamanyika. Abamu bateebereza okubanga bano bafudde kiziyiro kubanga ku muzigo ogulinaanye we bafiiridde musangiddwamu sigiri ssatu ezibadde mu buluda y'obukoko obuto. Abagenzi ye Mirabo Namubiru ne mutabani we gwe tutegeddeko erya Edward nga bano basiŋŋaniddwa mu kazi gakatabaddeko Kamooli. Ng'okusinziira ku nnyinima Kagano, Munirwa Eri, omugenzi bamaze naye omwaka mulamba ng'abadde mukwano gwa mukyala we. Ng'okujja babeere bonna yamusinkana mu kkanisa emu e Mukono nga talina w'abeera kwe kumusenza. Eri agamba nti baalidde bulungi ekyeggulo n'abagenzi ng'era ye akedde kutwala mwana we ku ssomero nga bw'abadde akyali eno mukyala we kwe kumukubira essimu n'amutegeeza nga bano bafiiridde mu kazigo. Nze n'envuga okuva e Kansanga n'enzijjaani we nali kitiya nyingidde n'entandika okukebeako palusina gyemu gye ndabamu kwekubira banneebo. Poliisi okuva e Katwe etuuse neyekebejja emirambo egibadde wansi ku seminti nga kiteeberezebwa okuba nga babadde bayaayaana okuyambibwa ekitaasobose. Okusinziira ku ssentebe w'ekitundu kino Charles Kakembo, abagenzi ekibasa tekinnategeerekeka nga wabula balindirira alipoota okuva ku poliisi. Ebintu nga bino bitera okubeerawo ennaku zino tubiwulidde, abantu abamu bwe batyo bwe bafa naye ng'ate kizibu okugamba nti kino oba kiri kye kyabaddewo okujja kompozisa abasawo Nsamba Crash yakusakidde gulire lino Rabkede TV 1.